Nendaba emoto kaya ba singe je yewunzi serika pavement je yewunzi nempugana nkubye ndulu nganda ba bana bagenda kufa nzo laba ekonye moto kabiri neja ne kuba anene pavement ne yewunzi kabweti ne gwa wansi atu bavudde anene ne batuka ne bajjamu obwana mwana omu afunye obuvune omulala azise awalala magira sigabasazi. Je suis venu à la maison.
abayizi babo bano mama musomesa omwasambye oluju lwa maaso netuyitaawo mu ndabirwamu eyo maaso Ndi mutuuze wano mu Katabi Town Council. Kibi nnyo nti obubenje buze bugwawo naye watabeerwa kikolebwa. So nsaba yunula ekisookera ddala eyongere ku buwanvu bw'ebitaala ebisooka kubanga omuntu bw'aba ava ku express ajja speedi nga obwongo bwe bwonna abutadde ku bitaala ebiddako waggulu. Ate ng'obiraba nti byonna tebibalira kumu. Nti kino kita omuntu agenda Entebbe ate ne kikwata omuntu ajja e Kampala. Ne wabeerawo obutakwatagana. So tusaba yunula esooke eyongereko ku bitaala bino obuwanvu bwabyo ebisooka, then ekyokubya eyongereko n'obupande obulaga omuntu nti bw'oba ova ku express bukutegeeza nti ebitaala weebiri maaso bigenda kuta oba okukwata. So yebyo byensaba ng'omutuuze. Bitukosa kubanga tebiri properly arranged. Nga bwe mbagambye nti omuntu ava e Kampala atunuunya biri ebitaala ate ebiba bitaddadde Entebbe. Kubanga waliwo sections biri, waliwo naaweta okudda Entebbe naye naaweta okudda e Kampala. Kati ebitaala biri bita adda Entebbe n'okudda e Kampala. Ate bino ebisiba w'ava e Kampala. So nze ndoza bandikikoze nga omuntu alaba ebitaala bino ebimuleeta n'asiba n'alyoka afuna bulike eyabiri. Otherwise bwe twakikola accident zigenda kweyongera nnyo okubeerawo. Unirun eveyo ne technical team yaabwe. Ekyo tekyetaagisa nnyo magezi ga njawulo. Basobola okukiraba ne bakitereeza ne tukendeeza ku accidents bannayuganda ne bafuna eddembe.